GTV for unity and development. Covid-19 Imaamu's training. Doctor agenda okusomesa ensonga eyo mu kaseera kano. Ntwala omukisa guno okumuyita ajje agende mu maaso n'omusomo ogwo. Ebitabo byaffe tubijjeeyo, makalamu tugateeketeeke, amasimu tugarekodinge mu musomo guno, ne itemu eyo egenderemu insha Allahu taala. Basekretarezi b'amatwala abali wano, abaddaawo abali wano, ab'ebitongole bya disitulikiti abali wano, bakama baffe ba Imaamu, ono ngenda musembyayo kubanga nze mukulu we ate ye muto wange kato owa Nakasongola, disitulikati wa Nakasongola. Era bw'oba oli wakuba mundu ng'oyagala kukuba nze essasi, gwe londoola ono kubanga wabeera wenkola ki wembeera. Ssebo webale kubagala Luwero. Mukama wange, mukwano gwange okuva ku Supreme Council akulira Bilali Television. Byabe mulabeeyo ku Bilali Television, omukulu oyo Kiwanuka mwana waffe we Luwero. Era TV zonna zonna ezo ezaddaawa programu yazikulira. Mukulu Kiwanuka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tukwaniriza mu Luwero era tugenda butereevu ku Bilali Television inshallah. Tuli butereevu. Njagala kwebaza ba Imaamu olw'okutwagala era mmwe bakama baffe lwa nsonga nti mmwe mulina abasiraamu wansi eyo. Era ba Imaamu mmwe betuyimirirako. Ndi wano ng'omusawo, temugamba kakazi ate yasomesezza ebya Covid-19 wadde nga byenkakatako kola ki okubisomesa. Naye mu Uganda yonna bakazi tulinga 40 abagenda okusomesebwa Covid-19 nga ne katono mwali sebo nimbye bwemba njogera onyenye omuto gantu kusajja ono ng'alimba bulala. Twagenda tutendekebwa kitongole kitibwa Medmay Uganda bwotya bwe tugenda okulwanyisa Covid-19. Era omusomo guno gwali gwakubeerawo nga Covid wave yasooka ekyakola ki ekyaliwo, naye wave ey'okubiri bwe yajja buli kimu ne kikola ki ne kiyimirira. Nga buli disitulikati yaweebwa obuvunaanyizibwa okuddayo okutendeka abantu bakulembera n'okubasomesa butya bayinza okubeera nga bayambako ku gavumenti ne minisitule y'ebyobulamu n'ebitongole ebyenjawulo okulwanyisa Covid-19. Abalwala ku Covid muwanike ku mikono. Abalwalako ku Covid-19 Mungu ng'akugeza n'ekigezo kya Covid-19 muwanike ku mikono. Nga tuli batono. Gugolode buwumu bakulabe tekiswaza. Si siriimu nti walwala siriimu. Tuli bameka? Abalala bajja kwewoneka mpolampola. Kirwadde si kyangu kyakuwanika mukono ekyo. Abantu batandika okwewala n'okukola sajja oba bukyalimu oba. Naye kati njagala kubuulira oyo yalwala ku Covid-19 oyo mulamu nnyo okusinga gwe atanaba kulwala ku ki. Era omuntu eyalwala Covid-19 abeera alina emyezi 6 okugemebwa, kubanga eddagala lyabeera yanywa mu Covid-19 ng'amukutte aba yafuna immunity esobola okulwanyisa akaki akawuka ebbanga lya myezi emeka. Era bw'ogendayo ne bakugema nga walwalako n'owona ate empisa eyinza okuyisa buki bubi. Olina gendayo nga eddagala limulunguse mu mubiri emyezi 6 ne gikola ki ne giyitawo. Covid-19 ono avaawa yatandika atya? Abantu bangi bagamba Covid-19 business eyatandikibwawo abagagga abamu okufuna sente, nga bwe batandikawo AIDS, nga bwe batandikawo endwadde endala. Naye Covid-19 ono bimu ku bigezo bya Allah subhanahu wa ta'ala gamu ku maje gaki
Allah subhanahu wa ta'ala nga naleeta obulwadde abuleetera mu bantu, abuyisa mu bantu. Omuntu ayinza okukola ekintu virasi ng'eyo ng'alowooza nti kigambibwa nti yava mu bisolo ebiriibwa mu basajja abali e China Wuhan, gye yatandikira balya ebikere, balya emisota, balya kafankunali muki mungi, balya enkima, balya ebintu bingi. Kati buvunaanyizibwa nga imaamu okutegeera covid yatandika atya. Mu kutuba y'ejjuma osomesa abantu ekiyitibwa ki, bannange mwambale obukookolo, bannange mwekuume. Omuntu tamanyi kyeyeekuuma, tamanyi bukulu bwakyo, tamanyi buzibu bwaki. Njagala kubategeeza covid-19 waali n'abalwadde gye bali nga bangambe tuwanike emikono. Batono nnyo, balinga 2 ku 100 abasobola okwerangirira mu lwatu nti nze nalwala. Nakola ki? Nga bo balabeera abalwadde basirimu tebeeyogera naye nga babeeramu nga balwadde. Ku 7 amira eddagala, ku 10 amira eddagala, musajja nti nafudde ekirwadde bannange takyogera. So kaakati covid-19 gyali abantu balwadde, ayina obubonero okwalabikira. Imaamu kyabuvunaanyizibwa otegeeza abasiraamu obubonero obwo babumanye. Akabonero akasooka okufuna olusujjasujja, akabonero akokubiri okufuna senyiga atawona, akabonero akokusatu okubulwa appetite, akabonero akokuna okukolola, akabonero akokutaano okwekyamula oba okwasimula, akabonero akomukaaga okutuyana mubiri hule simulamu. Abasinga obungi balinda kukolola, balinda kukola ki? Kukolola. Bagamba China eyo bantu bakolola nnyo, nga sinnakolola. So ekisooka kola ki? Bw'otegeera nti obufunye kweyawula. Ekyokubiri, tewejjanjaba. Tokola ki? Tewejjanjaba, kyetuyita self medication. Okwetuminkiriza n'ogenda ku ddwaliro n'ogula aspirini, n'ogula MG20, n'ogula anthrozolopine, simanya n'ibiri awo amalagala mangi abamu mwagakwata ne mutwe. Owulidde? Tewejjanjaba, genda ew'omusawo akukebere. Bw'akukebera malaria n'atamulaba, typhoid n'atamulaba, omusujja n'atakola ki? N'atagulaba, ng'omanya nti nina kweyongerayo kugenda kunkebera ate wakola ki? Awasingako. Esente zisookerwako okubeera nti bakukebera ekitono ennyo, teekateekayo emitwalo 25 gibeerewo. 20 emeka? Kukebera covid 25. Ekyo gigikole ki? Bwe giba tegiriiwo musiraamu gwe oba imaamu oba omusiraamu mu muzikiti gwe mugambe agule kano kanusu 10 akambale. Bw'oto olinawo mbuzi yakutunda ya mitwalo 25 kugenda kwekebera, gula kaki? Kamasiki kaseeko. Bwe banaamala okukebera ne bagamba nti olina covid-19, omusawo ajja kukebera akugambe nti ali mu 92% ye covid ke kakuka oba bwe bulwadde obutambula ku speed okubuna omubiri. Osobola okukafuna ne kamala wano waggulu waggulu wakamweno ne kamalayo ewiiki. Allah bwakugezesa ne kakkirira mu mawuggwe, ne kakkirira mu ki? Ng'ogamba wasalaamu ala mursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Naddala ng'oli mu myaka 5 6 ng'otandika okulaama, abatannaba kulaama ng'otandika okukola ki? Ate bwe bulwadde obukukwata n'otandika okulaba kabbuli ng'eri mu maaso awo, kubanga obeera mu kweyawula, oli wekka, ebirowoozo ofuna bingi. Ngenda kufiira obwereere, subhanallah, singa nayambala masiki.
nkyala ali eri taagala kujja eno akati ne bwe kutukira wano mama afuswa okanda kumuyita naye akimanyi nti oli muki taagala kufa naawe. Allahu akbar kabuli wallahi yetusi subhanallah. Ng'otandika adhikari ez'okumukumuzibadde tokola ki zobadde toleeta otandika okwejjusaawo oba byennakola biteredde mungu oba kati mizani yange emiridde etya. Akawuka kasita kagenda muki mu mawuggwe kyetuyita respiratory system kali amawuggwe ne kagakubamu ebituli within 2 to 3 days. Ennaku ekinene ennyo mmeka kasita katuuka mu mwana mukulu ono ennaku 3 nga kamumazeewo. So ensonga nkulu abasiraamu tugibasomese eya Covid-19. Eddagala eritandikirwako ng'akawuka bategedde nti mwekali lisobola okuggwera mu kakadde eritandikirwa kati kana kugende no wansi awo manye embuzi zo nnyawo eziri oba kime bayimamu mulunde embuzi mulunde endiga era sekabiri masaliridde awo taliiwo. Nagenda ko mwana nga kazi endiga zizo nzitunda gulakoze oguzo olunde bw'olwala bwe papa ngotundayo ekiriga ngotundayo embuzi nagulayo 5 kati ziri 20 mu Covid oli yasooka nagulayo meka ensajja emu n'enkazi bw'aba aganya okwambala masiki aganya okweyawula aganya okubeera nga yesiga gundi sanitizer atekitekewo embuzi z'ennyanga weziri awo zagula ddagala lisookerwako n'embuzi endala emu yagula yakwekebeza zembuzi meka embuzi 5. Obulwadde buno bwe bumala okukwata ne bubeera nga bukuyingidde omubiri gunafuwa ekisooka busanyalaza omusaayi ne gwekwata bitole. Okwekwata ebiki ebitole ogenda okusitula okugula kulingamu okuli mu kilo 25 era bw'otakola exercise kyebayita physicals oba dduyiro omusaayi gwekwatira ddala mwana wattu bweba owulira nti yafudde kloti ofuna klots muki klots kyebayita omusaayi okubeera nti wafunye klots kyeki mu Luganda olutuufu omusaayi okwekwata bifetete Obuganda obawulidde bifetete okwekwata ebifetete amakulu nti omusaayi gwekutte obuntu nti obwezinze ng'engo egundi enkulungo kati omusaayi tegukyakola ki tegukyatambula kugenda ku mutima tegukyagenda mu bitundu bye gulina okuweereza era olina okukola dduyiro at least emirundi emeka 3 olunaku oba okutambuza ku bigere ku makya akawungezi n'olinnya oba okudduka ewaka n'oddukaddukamu ewaka awo oba n'ofuna akapiira n'osambasambamu n'abaki n'abaana n'otuyana. Olina okukola dduyiro okusobola okubeera ng'okola ki ng'otuyana. Bino bye tusoma bino bannange Imaamu by'olina okusomesa abasiraamu mu muzikiti era Imaamu nga tolina wowandiika sawa olupapula bakole ki bakuwe wowandiika. Omusiraamu ajja kubuuza ekibuuzo ku Covid-19 ng'osomesezza omusomo Imaamu badde nkwagala muntu kakati anti nange nabyegeyo ku kitebe kazi yabyogera eyo daga tubibagambe akati nange kubagamba ekibuuzo kyekibuuzaani nze nkuwayirimuyo kati naawe ogenda okole ki ogisaasaanye mu muzikiti. Abasiraamu babaguddewo tebamanyi kiddako olaba nze ono ku kitebe nnwana nawo bulwanyi bannange mweyawule. Allahu akbar. Siraamu nakunyigira n'omujja mulengala musiraamu debabegeeri kale naawe lwaki mbagamba tweyawule ffe twalwalako Covid. Farisi huyo yalwalako Covid mukozi wange imoko tole ku salaamu teyawanise mukono oba teyabadde musimanyi tabaddeewo. Abakozi bange bano ku disitulikiti twalalamu abantu 3 Covid-19 nga nange tankoze eki tandese obulwadde gye buli. Nze natambulanga ne masiki yange ne sanitizer wuyo abeera muno mukanzu
naye wokutte wano tomanya ani yakuttewo. Obuzindaalo buno obuki Imaamu onyeega nnyo tebampadde kazindaalo kale tebakampadde kakati Allah ayinza okuwonya naye covid ali kuno wa myaka 10 wa myaka alina obusobozi tambula n'akako. Twali ku mukolo eno ogw'edduweemu tebampa kazindaalo, twali mu kuziika, yali dduwa twali mu kuziika mu ngeri yali ya mukolo gwaliko bananyini gwo. Ennaku zonna tubagabana kati twalina nakasongolo ono ntugende okuziika. Twavudde Luwero tutambudde mailo almost 8 tugenze kuziika. Ono mufusi wa Supreme Council, ono mufusi waki si wa sipirimu. Kofefe twaze kuziika mufu eyafudde omusiraamu muganda waffe. Ebiseera tukola ki titwaze ku ebyo. Naye nalaba nga seeka atatidde nnyo ffe abakoze eki kasaba atwanjula. Twaliwaawo nga tunyumya tuseka kasaba atwanjula nti ono kazi ono kazi wana kasongola wa Supreme Council, ono mufusi wa Supreme Council. Kakati abafumu abagabana namwe aba Supreme Council kanti ono mufusi wa Supreme Council ono Covid-19 jali oba oli wa Supreme Council batakola ki oba toli. Tuba ku mukolo ogwo akazino ne bakanyima ne salaamu sakola ki sebagipa kugitoola. Naye abantu baliko basatu abalwalira mu wiiki eyo era ne bafiira mu wiiki eyo era ne baziikibwa muki ate bonna be balina akazindaalo era be bakatumma. Allah abakuwonya, Allah abakola ki tonyiigira munno lwakyakumya akazindaalo era twamala tubaziise. Wasalaamu ala mursalina walhamdulillahi rabbil alamina. Bw'otayambala masiki Allah obuzibu abuleeta nga naawe asobola okuyisizaako obuzibu ne bukwata tomanyi kadaliyo bweri. So abantu bangi bafudde mu nsi yonna Covid-19, naye ensi ezisinza okufiirwa abantu abangi Covid-19 mwe muli ensi eyitibwa Italy. Abantu 295 baafa bali mu ttaka Covid-19. 290 meka? Luwero nambe mu Luwero yonna ntuli emitwalo nga 213. Luwero yonna abantu abali mu Luwero mu tutubira kakati tunakubeera kakadde abali mu Luwero. Mu Uganda tulina bameka bakafa Covid? Mu Uganda babirangirira buli lunaku tuli bameka bakafa. Tolaba ba Imaamu namwe temubimanyi. Omusiraamu ajja kubuuza Uganda oyo w'omwaka mubalekedde munaamutegeeza abasiraamu bammwe nti mu Uganda twakafa bameka? Naye nga tufa n'abafa Covid nga teboogedde bangi. Nagendako awantu wamu okuziika nga kaazi, ntuukaawo maiti bagireese tugisaalidde tebambuulira nti kaazi ono yafudde ki. Naye ngenda okulaba buli muntu yeebala masitula maiti nenfuna okulabikirwa nenfuna okola ki nembuuza abanga omuntu ono yafudde kiki. Amanyi abadde akuze mu myaka alina 8 kakati mukyala yafudde abaana be baluwa sina gwe nkola ki n'abaana sibalabako. Allah wallahi Covid muzibu. Tumaliriza tusudde jeneza tugenze okuziika eri wansi tunoonya abakkayo baabula nga n'abaana b'omukyala tebakola ki tebasobola kukkayo. Kati ansa baginyimye okumanya omuntu yafudde ki Covid nga nyambula Juba nga ndagira abayimamu abaliwo abatonotono era bansonyiwe abali bamwe bali bwe nalagirako olwo nti mukeyo mujje tukeyo nga nze nduumidde ne tumuziika. Naye tumala okuziika omusiraamu nga maseeka ndeeseka sanitizer kano fuira kangi fuira kaki konze nina akange nti ne kano kajja kukola naye fuira kaki
nemugamba buzibu ki anti munnange yafudde covid. Yafudde ki? Kati bayimamu mugenda ne muziika abantu temumanyi kyebakoze ki kyebafudde, kubanga gwe olina assurance nga ennaku z'omwezi ana gakoze ekigaweddeko eddwa noweetala olinda eza ennaku amakumi ameka ana gaggweko baba bali awo mu 13 ze mwakamalako omuntu mwakamuteekayo wabulayo 3 oba 27 awo ana gatuuke nga baga ati inna lillahi wa inna ilaihi. Yabadde yakazike wagundi wano naye nga gwe wataddeyo yafudde ki? Bayimamu mubuuze omuntu ono yafudde ki? Ntegeerekese obulwadde weebuli kyabuvunaanyizibwa mu mbeera ya Covid-19 okubeera nga twekumaakuma ng'abakulembeze n'okukumaakuma abantu baffe n'okubazzaamu essuubi. Kati bayimamu mwatandise okusomesa zikutuba, wallahi mugenda kufa, Covid agenda kubatta, muganya okuziwaayo, gundi yazirese ne gundi yazirese. Eyo efuuka ensonga ekanga abaki abasiraamu baveemu akantu. Covid gundi yamutwala ne gundi yamutwala, wallahi ajja kubatwala. Abantu mubakumeekume mubazze, bannange mwambale masiki bulwadde gye buli, bannange munabe mu ngalo mweyawule. Imaamu omuzikiti funa solo teepu oyawulemu abaki abantu, ate n'abalwadde mubazzeemu essuubi. Waliyo abalwadde Covid-19 naye nga abantu babakyawa babavaako, tomanya mwezi kubakata mukyalo kati obanga buli ku baana sijja kugenda eyo. Mubazzeemu eki? Bayimaamu mwe bakulembeza abalina okuzzaamu abantu essuubi nti wadde obulwadde weebuli tujja kubulwanyisa ffenna bukole ki? Buveewo butya? Nga tunaabye mu ngalo, nga twambadde masiki, nga tweyawudde amabanga, nga tusabye Allah subhanahu wa ta'ala. Imaamu oli omabega wali eri tugambye bunaavaawo butya sheekhe okuzzamu abantu essuubi obulwadde bujja kuvaawo butya? Ndi musomesa abuuza esebo bunaavaawo butya batuzizzamu abantu essuubi n'ebigambo ki? Webale obulwadde buno tujja bulinnya ku nfeete. Covid-19 will be defeated once all people in all countries are protected through joint actions. Obulwadde tujja bulinnya ku nfeete nga ffenna twewaddeyo, buli omu okukola omulimu gwe. Buli omu okukola omuki? Omulimu gwe. Omulimu gwa imaamu kusomesa abantu Covid bamutegeere, kubanga bw'anaayingira mu muzikiti gwo naawe ayinza okukwatiramu, naawe ayinza okukola ki? Okukwatiramu. Era bw'obeera nga imaamu okyaddeko mu bantu, ogenze ku mikolo gy'ogenzeeko, fuba okulaba nti onaaba engalo mu maaso g'abantu abo nga bakulaba as a demonstration. Naye olutuuka n'ejjubbayo olina sanitizer wo muno mu kanzu, batadde wali kasabuni n'akaki n'akadomola. Bannanga omugenyi omukulu atuuse, buli omu akwekisa amaki amaaso, ekidomola oyitako kiyite, oyitako kiki? So nga ekidomola ekyo kiteekawo demonstration gye balinda mu mukulembeze, onaabe esabbuuni oyo n'amazzi, bamanye nti olaba n'omukulembeze akoze eki? Anaabye. So bayimaamu mwe muyina abasiraamu wansi eyo, akadomola mukasse ku muzikiti, butanka mu buseewo obwa sanitizer neki bamwita liquid ki? Liquid soap.
abantu baffe banaabe mu ngalo abayingira muki mu muzikiti. Era mu ngeri yemu covid ono kya buvunanyizibwa ffe ng'abakulembeze okuduumira abantu baffe betukulembera okufissa akadde okwogera n'abaana baabwe mu covid-19 ono. Luwero district ekwata kyakusatu mu Uganda yonna ku baana abato abafunye embuto. Ekwata kyakumeka? Obwo obubaka Imaamu olina okuba nga obumanyi n'obutuusa ku basiraamu ku mikolo, naawe omukulu w'ettwale. Ntegeerekese ng'omukulembeze nti bannange nti Luwero district tulina abaana tukwata kyakumeka mu ggwanga lyonna erya Uganda, abaana abakyasinza okubeera nga bafuna embuto nga bato myaka 10 tebanneetuuka 13, 14, 13, 14, tukwata kyakusatu. Nabadde nsoma ku mawulire jjo agafa ku Luwero ng'abaana abawala abali mu myaka kuva ku 10 mpaka ku 19 be bakyasinza okujjayo obuweke obw'ekizaala-gumba. Mugenda kuwasa baluwa, era abasiraamu bagenda kuwasa baluwa. Omwana omuyina ewaka naye amanyi gye bagaba obuki obweke bw'ekizaala-gumba. Kati bategeera temubakuba emiggo lwakiyegaddaze n'omuvubuka ne bafuna amagezi. Kati obweke bwabwerere ku malwaliro aga gavumenti. Era likodizi za Luwero zigamba ku ddwaliro awo ekkulu eryo nti abakyasinza okujjayo obuweke obw'ekizaala-gumba be baana abali mu myaka 10 ne 10 n'emeka n'omwenda. Ate gavumenti neetuyamba nnyo okutwonoonera abaana nekwata obupiira bugali mpitawa nebwifuula bwa bwereere. Nebufuula bwaki? Bwa bwereere. Era bwogenda oli okubusaba bwa bwereere. Oli alina ekimuyunula, alina ekimuwaze, akwate mu nsawo apokole ki? Abugule. Naye omuwadde bwaki? Osanga omwana myaka 15 abuyina mu money pass, myaka 17 kati abavubuka babutambuzanga tiketi ya musolo. Kale buyambako obutafuna mbuto, buyambako obutasiiga siriimu, naye ate bwongedde kyamaanyi okwonoona abaki? Atojja funa lubuto akapiira nkalina ng'oyo amwonoona ng'akwata n'omulala. Kale abakulembeze twongere okusomesa abantu baffe obuvunaanyizibwa bw'okola ki? Bw'okwekuma. Abaana mubawe obudde, abazadde mubakubirize bawe abaana obuki? Obudde. Abaana batambula kati bakulanga amapaapaali aba covid ono bawumuddemu emyaka egi. Waliwo akampiseko kano kasiniya wano kampiseeko jjo wano kasiize ebisige kakoda kesize makeup nensekera mu ntebe yange wali eri nga nkalengera mu ddirisa ndinga abannange. Ono omwana tali musiniya wano nti makeup engoye bambala zibakwata. Omulimu gwammwe ba Imaamu kusomesa bazadde. Omwana ng'agenda okugula engoye mulaalike oba si kyekyo beera ng'omwerekera okumugulira engoye. N'abakulembeze b'Obusiraamu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bagamba nti al-akilu yakfihi al-inshaar, omuntu ategeerwa olaza bulaza yina agira ki? Bannange obulwadde kiki? Gye buli. Ate obulamu bwaffe si bwa muntu yenna, obulamu buki? Bubwo. Kaida gy'asomye yaba usuliyin, ad-darurat tubihu al-mahdhurat. Obuzibu bukkirizisa ekintu ekyakola ki? Ekyaziyizibwa. Tulagibwa kugatta biki? Bigere. Naye bigere bwe tubigatta biyinza okubaako obuki? Obulwadde bwe tweyawula tusobole okusaala tuvaawo peacefully nga tetulina muki? Mutawaana gwonna. N'olwensonga eyo temugatta bigere ilahi. Luli babadde nga babagamba bigatta nga mukaayana. Kati mbigatta ate kati bagamba mweyo wali ate mwagala kubikola ki? Empaka ezo nantabuulirirwa ndi mugezi nga muki? Ebigere tubikole ki? Tubyawule
okutuusa abatuganye nti obulwadde bugeze eki bukendedde situwalaza mpaka tulina kubigatta naye olw'embeera y'obulwadde tubikole ki tubeere nga situbigatta. Wabarakallahu fikum kyekituufu era eswala yaffe ejja kuba nti ntuufu olw'okuba tulina ekizibu ky'obulwadde eswala yaffe tefa nga tweyawudde. Mwebali kumpuliriza, mwebali kubeera bayizi balungi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nti ensonga eri ku ddiiro ya covid is real. Nkimanyi ebisinga mubimanyi. Covid ajja atya, omuntu amufuna atya, era asaasanyibwa atya. Oluganda lwammuli asi lulungi nnyo naye tugendera awo mpola mpola. Abantu bamufuna batya ate era bamwewala batya, ebisinga mubimanyi. Mpozi kyembasibirira kintu kimu nga wemmaliriza nti abantu tubakubirize okuba nti beegema. Okay? Because omubiri guno singa gufuna vaccine eyo, omubiri gusobola kugezaako kubanga gudevelopinga antibodies oba abasirikale abasobola okuba nga balwanisa ki obulwadde. Tukimanyi bulungi nti twasooka tufuna wave esooka, first wave, second wave, era batugamba nti third wave budde bwonna naye yakola ki. Naye nga ba imams abakulembeze, because you are local leaders, muli ba leaders eri community, era kizibu nnyo okubanga government ekola program yonna nga temaze kubanga eyingiza mu ba local leaders. Ebiseera ebisinga program ezo zifailinga oba teziba successful. For instance, kati nga HIV byonna bamala okuteekamu ba local leaders, religious leaders, because you are the people who interface with the community. Mutwala abantu bangi era abantu babawuliriza. Ng'ogamba nti social distance is not recommended, however much musawo wakugamba atya, you can't, tasobola okuba nga kimuyingira because akuze alaba imaamu we. Dokita gwalabye within few months, kizibu nnyo ate mukonvinsinga. Naye imaamu avayo n'agamba nti social distance, wadde nga tayogedde bingi bawuliriza. Imaamu avayo n'agamba nti nze maze okwegemesa, n'alagayo kaadi, because we need to be on front line. So ekiri front line. Togenda gamba abantu begemese nga gwe tewegemesangako. Togenda gamba abantu bakole social distance nga already nti you have some doubt. Ojjayo n'ojjayo kaadi y'okugemesa era n'osomesaako abantu, because bino bintu bya science and technology and everything byaffe basiraamu. Ekyo mukimanyi bulungi abasomako history, medicine and everything, surgery byonna byaffe basiraamu. Ffe abali ku mwanjo, ffe abalina okusomesa abantu, because as you can see the whole community is moving towards Islam practice. Circumcision, ebyo byonna ffe byaffe basiraamu. Kati nga maliriza, let us be an example. Okay? Tubere nga bakulabirwako. Otwogera mu kugemya bila ng'olina kaadi. Imaamu okugema kuvuna ntya tigenda ku ddwaliro. Doze eddako yaddi nga imam has that information that after 21 days genda ofune eki doze ndala, because go bakuliramu nnyo. And if we use this media, that is bakulembeze ba deen, the imams n'abalala, of course the message will be propagated in a very faster way. Olwekyo nga maliriza, mbebaza okuba nti mwategeka olutuula luno lwaba imam, naffe netufuna akakiso kubanga tukola kitubalabako. It is something very good. Etusaba nti kibe nga kiri continuous ne mwaka gujja inshallah tudemu tutuule inshallah. Wabillahi tawfik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tubaza Allah subhanahu wa ta'ala sobodde okunganya wano, tusaba Allah tugase n'ebyo bye tuyizeewo tubitwale nga bya mugaso. Ekitongole kyange ky'abakyala n'abavubuka, ezimu ku programs ze tuyina Covid ze yatusanga tuzzaako, twali tulina omisomo gy'abaana nti okusinziira ku lipooti gye tulina
etugamba nti abaana ebitundu 15 ku buli 100 mu Luwero abaana abo ab'obuwala bafuna embuto, ebitundu 2 ku buli 10 abaana ba bulenzi naye si beetegefu kuddayo ku ssomero, nti bagwamu essuubi nti bakyasobola okubeera mu ssomero. Abamu ku benjogerako nabo bagamba nti bwe mba nga mbadde nsoma kati nkoza ssente zange mu Covid n'abasomesa abamu abansomesa mbasinga ssente, kati ate njagala ki? Omulimu guno nga bayimaamu we muli wano ngenda basaba mubeere n'abakulu b'amatwale munteekateekera abaana abo, nze wonna we mubakuŋŋaanyiriza we ngenda okujja, naye ngenda basaba nti mwogereeko n'abakulira abaana oba ne family affairs ku poliisi ezibalinaanye. Bwe tuba tuteeseteese omusomo ogwo abantu abo babe bamu ku bafacilitators baffe, kuba be balina data ono yennyini be bamumpa nti embeera eri bweti gwe ng'ow'abakyala n'abavubuka okozeewo ki? Kati ogwange sisobola gukola ng'eyo wansi mmwe temukoze. Njagala Allah nga bwe yatusaasidde emizikitiro egiddawo tumubulayizinga abazadde bano, tusisinkane abaana bano twogereko nabo, kyekisooka. Ekyokubiri tubazzeemu essuubi nti ensi tekomye leero, oba ezo ssente ze bakoze si ze ssente ezimala obulamu bw'omuntu, wabula babeere nga bakimanyi nti Covid agenda kuggwa, baddeyo bakole ki? Basome. Buli omu abeera n'embeera ze nga buli lunaku erubeera naki n'ebyalo. Embeera yange njagala nnyo ekitiibwa Nabiyuna Muhammadi sallallahu alaihi wasallama, mu mbeera zonna mba njagala ne musaalira, era ndowooza olabye abamwagala weebali era babugumye wembala bonna banyeenya ki? Banyeenya mutwe olw'okwagala ekitiibwa Nabiyuna Muhammadi sallallahu alaihi wasallama. Allahumma salli wa sallam. Sheikh batte Imam Masjid Habib. Mukadde waffe Imaamu, mukadde waffe district kazi basanyuse kwagala nabbi. Allahumma salli wa sallam alayhi. Allahumma salli wa sallam. Bwe batyo baagala nabbi, abantu baagala nabbi waabwe mu ngeri ey'enjawulo. Abasawo ne bannyabo kantwale omukisa guno okwebaza mukadde waffe district kazi Waswa mu bukulembeze ate mu kuzaalibwa. Basebo abakulembeze kano tukegendereze nga bayimaamu. Kisikirwa kyenneewuunya tuwanga ffenna abali wano tuli bayimaamu ng'era tubeera mu mizikiti, era mukubiriza bayimaamu abasiraamu temugira ki? Temugenda temufuluma. Kati ate wano tugambe bayimaamu nti temugenda temufuluma, wansi ku ground kibeera kitya? Subhanallah, ku ground kibeera kitya nga tukubiriza bayimaamu temugenda, bayimaamu temufuluma, abasiraamu mubagamba ki? Tebakulekawo ng'oyimiridde nga Allah bwe yagamba ti wa idha ra'aw tijara aw lahwa infaddu ilayha wa tarakuka ka. Allah yalimba abantu balaba ebyamasanyu n'ebyobuki n'ebyobusuubuzi banguwa okugenda gye bigira ki? Gwe ne bakulekaawo ng'ogize eki? Nga weesimbye bayimaamu tubagambe bane mutuule mugumiikirize. Kijja bayimaamu, kijja nti bane mugumiikirize temugenda bayimaamu. Olwo bamaamuma babayisa batya bwe mubeera bwe mutu? Era banakibakola nga mugamba nti tulabye nga mujja muloopa wa district kazi nti abasiraamu tebawulira. Bw'olukwata akazi ndala oyimirira nga batambula kugenda. Bayimaamu tulina okwegendereza mu mbeera eyo. Tulijja naye ng'ekigendero ekiri mu kyo
mbategeeza era nga mbaloopera gye tugenda yonna mu misomo gyonna si gye twasomera yokka eyo, naye bagamba abasiraamu balina emputtu ku nsonga ekwatagana ne covid. Wamawulire oba onookaloopa okaloope, naye batugamba gye tubeerayo n'abadoctors abasiraamu balina emputtu ku nsonga ekwatagana naki ne covid. Babuulizaawo aya ki eyogera ku nsonga ya covid nti mweyawule? Aya ki egamba nti mubonge? Hadithi ki egamba nti mugire kino? Nti temukwatagana mu ngalo. Nabbi ayogera ki ku ky'okukwatagana mu ngalo? Kakati n'olaba nga aya bazibuuza, hadithi bazibuuza, naye n'ogamba nti ye okusoma nga kukyetaagisa nnyo. Nabbi sallallahu alaihi wasallam waliwo ebiseera ekirwadde ky'ebigenge kyayitirira, Hasani yabitusomesa nga tukyali mu kibiina kya kutaano. Hasani Kalungi musomesa waffe w'abaimaamu. Endwadde y'ebigenge neeyitirira mu kitundu, Nabbi sallallahu alaihi wasallam n'alagira abeeyo mubeerewa, gye muli temusala okuddawa. Naye nga lwaki n'agamba nti mwewale nnyo obulwadde obwaki obw'ebigenge n'obw'ebikenge, babyeta batya, olukekenke, olukuku. Okwo kwonna kwonna kwali nga bannannyini kumanya bategezeddwa nti obulwadde bwa bulabe, n'olwekyo mulina okubukola ki? Mulina okubwegendereza. N'olwekyo bayimaamu ate nga bwe batugamba eri gye tubeera nga batusomesa baga ate bayimaamu basinga okusimba amakanda. Abamaamuma bali abagobererwa bagonvu nnyo mwana watu, kyobagamba kyebagira ki? Kyebakola. N'omukulu w'ettwalo ogamba bayimaamu nti ku disitulikiti batusabye emitwalo ebiri gigenda kukola development gundi. Imaamu yasinziira ate muzikiti gwe n'agamba temuziwa, gye zigenda tetulaba bye zigira ki? Omanyi disitulikiti kaze entambula gyatambulamu. N'olwekyo tuleke kubeera nga tubeera abalemesa ki enteekateeka zaki za gavumenti ezibeerawo, oba mu ngeri y'okulwanyisa obulwadde okuba nti tebutuusa bulabe kuki ku bantu. Tetuyinza kukulembera bantu okuggyako ng'abantu balamu era nga weebali. Basawo ne bannyabo, nsamukkirize malirize ne kano. Waliwo ekintu ekitabudde abantu kati kyetwagala tubategeeze. Emabegakaawo twawulira nti gavumenti eyagala okukwata ku constitution, ne waba abagamba tegiraki tegikwatako. Gavumenti nefulumya ne sente empitirivu nnyo kubuuza kintu kimu, kukwatako butagiraki, kukwata ku constitution oba butagiraki, butagikwatako. Era okukakana bwakeesa nga bakoze eki, nga bagikutteko. Kakati constitution teringa Qur'an yo tekola ki? Tekwatibwako, tekyuka, tekyusibwa. Naye kiyitibwa constitution. Constitution zikolebwa okusinziira ku mbeera, omuzungu gyakita situation. Embeera ebeera ekola ki? Eriwo. Kati ebyateekebwa mu biwandiiko mu ssemateeka kati we tuli bikyakola. Embeera ebeera ekola ki? Ebeera eriwo. Yaga nti kino tukitereeze ki bwe tuti. Kati constitution ya Uganda muzimu Supreme Council bakadde baffe baprofesa bakakensa bagikwatako. Kati wamala gikwatako tebayagala kwemalirira, ne bagamba katugize wansi ku ground eri kati eyitibwa draft, constitution review draft. Kakati erina okukoma wen era district zamala dde okugitunulamu kyakano ke bateekamu kagwana, kano tekagira ki? Tekagwana. N'olwekyo muba nga muyitiddwa nti mujje muteese constitution, district kazi ajja kukyogerako, mubeere nga mukkiriza, mujje ebeere ng'ekola ki? Ebeere ng'etunulwamu. Kyemulaba nga ddala kijja kunyiga umma, mugambe nti nedda. Kati ebirowoozo bya Luwero, Nakasongola, Nakaseke, wawawa bebinaddayo bajja kubikuŋŋaanya, bajja kubeera nga babitunulamu. Constitution bagikyuse nga draft gye badraftinga babeere nga bateekamu ebivuddemu mu aba ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Ntegerekesa bulungi.
kale n'ebigambo ebyo ndaba nti bikola kibimala. Amanya ganze Sheikh Habibu Musa Kikabi, ndi district kazi Nakasongola Muslim district, ndi co-chairman Intelligence Council. Intelligence Council olukiiko olwo talamiruka olugatta amadini gonna mu ggwanga. Kati nze co-chairman Intelligence Council Buganda region. Mukama waffe chairman ye mukulu Eldad Nsubuga, Bishop wa Luwero ye chairman, nze co-chairman. Co-chairman mu lulimi olwaki Intelligence Council kitegeeza deputy waliwa, deputy wali ate obanga ovunula olulimi oluzungu co-chairman kitegeeza ekyenkanankana ani obwine. Ndakwebaza baimaamu, bakama bange baimaamu, njagala kubebaza olw'okwerekereza ne mufuna akadde ne mujja ku kitebe, era njagala mbakubirize obutalekaayo kujja ku kitebe, obutalekaayo kujja ku kitebe. Buvunaanyizibwa bwo nga imaamu naawe okujja ku kitebe okumanya byogenda okuzzaayo kuki wansi ku muzikiti. Ate abakulu amatale batugaana, ate akati byonna jja bitugambanga. Genda ku kitebe ky'ettwali akuwe byakoze eki, ojje ne ku ofiisi ofune byokoze eki. Naye bukyanga nzija mu ofiisi, imaamu akyasinza okujja mu ofiisi ayimuka atole ku salaamu. Akyasinza okujja mu ofiisi ng'oli imaamu. Imaamu vule yimuka. Omusajja mu myaka gy'alina tamalaako omwezi atazzeko mu ofiisi kubuuza bikola ki. Simuwa transport amuleeta naye ajjanga ye ekisooka okumbuulira ebifa ku mugiigwe nga imaamu, n'ebizibu byalina n'ebyo byatuuseeko nga imaamu, ne byeyeetaga okumuyambamu. Mu myaka gyakola ki? Baimaamu mujje mutegeere ebigenda kuki mu maaso ku kitebe. Ab'amatwale temulinda kazi kubayita, naye tulina abakulu b'amatwale baimaamu agamba teri kiva waggulu eyo wakibuuzaani. Wakibuuzaani? Tulina ebitongole ebisima bbowa, tulina ebitongole ebiriisa mu kisiibo, tulina ebitongole. Nze ngenda kubanoonya eyo bannange wansi. Inga imaamu jangu kazi kiki ekitambula nkizeeyo eri abaki abasiraamu bange. Masjidi yaffe masjidi gundi, obwetaavu bwaffe bwe buno, enamba y'abasiraamu bweti. Munansonyiwa okusookera mu kuyomba, naye bannange tubeere bawulize seka kyabagambe, mubeere bawulize. N'ab'amatwale abataliiwo abamu si kinti bali bizi, naye butaba buki butabeera bawulize. Ate abasinga obungi bali kaguwa, bali kuki. Era ngenda kuwandiika ebbaluwa esindika ab'ebitongole byange okujja okulondesa amatwale ago, mundetera amanya g'ab'amatwale. Mumpeereza omuntu anaakola. Obusiraamu bwakola ki? Bwakukola. Bwe lwobeera n'omukulembeze nga munafu teri kiyinza kutambula. Ne Museveni mumulaba, mukulembeze w'eggwanga Pulezidenti Museveni mumulaba. Abamumenya baaki? Bakozi ba mirimu, nabba obuwumbi 2 ono, nabba kamu abakyaliko ne yabbya akamu n'akwata yabbya 3. Naye bannange buli omu wooli wooweerereza Allah wagenda okubuuliza ebibuuzo. Baimaamu, abakulu b'amatwale muteekewo baddepute, muteekewo baki baddepute. Era twebaza abatunudde mu constitution eno
review nti buli muntu ajja kubeerako ki de omumyuka bw'ovaawo ani addawo. Imaamu amaze emyaka 3 ku muzikiti, essaawa eno olina okuba nga wena deputy omuvubuka gw'otendese enkwata kisajja kikulu gy'anaakwatamu omuki omuzikiti n'abasiraamu kuki ku muzikiti, era omutume n'okumutuma mu mirimu egy'enjawulo nkiikirira wano genda wali omuteeketeekolawo oba anaakola ki anaasobola oba anaakola. Tusobole okufuna abantu abagenda okubeerawo mu sisitimu nga bw'onaava waliwo agenda okukola ki. Bayimaamu muddeyo musomese abantu emisomo egigwawo egitambula n'embeera ya bulijjo. Naye osanga imaamu alina akatabo ke kalimu kutuba 2 ku Jumero bw'asoma okufa, enkyako asomesa kuzuukira, enkya bw'asomesa okuziika, luli n'asomesa okuzuukira. Abantu nga bamukwata imaamu kuzuukira atuuse, waliyo ani imaamu kufa, waliyo ani imaamu kuzuukira. Bayimaamu musomese abantu embeera eriwo, embeera gitulimu yakukola yakulima, teri agenda kutuwa sente. Era imaamu aliyo nga kati supreme council tuyambira bati wali misaala sifuna musaala nga imaamu, nze nange kazi sina musaala mwagala ngujjewa nga sigwetereddewo. Imaamu buvunanyizibwabo okulondoola projects ne programs za government ez'enkulaakulana, ogende ku ggombolola okole ki ozijjeyo. Imaamu olina obuvunanyizibwa okugenda wa LC1 ow'ekyalo omutegere naawe akutegeere. Waliwo imaamu omu bamwambulamu n'asigala mu kapajama nga bamusibye, tebamanya nti ki nti imaamu, ne bamuswaza musajja wattu towa viato. Kakati bayimaamu genda bakumanye ku LC, bw'oba olina police station ng'eri mu mugiigwo gendayo weeyanjule bakole ki nti ndi mukulembeze yenze imaamu atwala abasiraamu b'ekitundu kino. Bw'wabawo obuzibu ku musiraamu yenna nga tonnaba kumukwata nkubira, naye bakwata abasiraamu. Seeka wange alidda wano, Seeka Yasini Nsubuga, si oli ow'ekitambaala mumuyite wuuyo awo. Sheeka wo yagenda kuwa akazindaala awo byogera bituuke nene waffe. Imaamu Yasini Nsubuga oyo mwawulira ensasage ono eyagwawo, bakutte abasiraamu ebbombo, babasibye. Jangu wano imaamu tole ku salaamu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wetulire imaamu. Imaamu oyo bamukwata n'abayizi be bonna basomesa ab'emyaka 3, 6, 5, enfunzi bamulekwa ne bamusiba. Bagenda okumukwata nti bamututte, nga nze bankubidde dde essimu abasecurity wano, kazi twakutte omuntu wo ebbombo, ensonga ABCDZ. Lwaki bankubira? Onayina answer? Naam. Webale nnyo. Nateekawo empuliziganya n'enkolagana naki n'abakozi ba gavumenti, RDC, DPC, twala tugende. Naawe ng'omukulembeze bw'otyo LC1 owa defense owakyo olina obbamanya. Ow'ettwale genda ku ttwale level yo ogimanye. Bana ndala kubategeeza imaamu oli gavumenti, omukulu w'ettwale eyo gavumenti, district kazi eyo gavumenti, regional kazi eyo gavumenti. Gavumenti ya Uganda nga bwetambula n'obusiraamu bwe bukola ki? Obusiraamu bwina gavumenti yayo. Uganda Muslim Supreme Council. Nze ndi wa Kibuli.
naawe yekutwala. Nze ndi wa speedika nze ndi musalafu Amiri Wuli abagambi naye yekola ki yemutwala. Tebakugaana kubeera gy'oli, teri akugaana kukola busalafu bwo, teri agana salira nabbi wo kumusalira n'omusuuta n'otabuka, teri akola ki kawulu kadimu, teri akugana kawulu kadimu kubeera kawulu kadimu. Ntegerekese teri akugana kubeera wajuma na zukuri abantu bamaze asuri zuhuri wano nawe nodda ku bbali Allahu akera akanya zuhuri n'ogisa, teri akugana. Mwenna muli bantu baki ba Uganda muze mu Supreme Council. Bere ewe Kibuli ng'oli wa Supreme Council, bere Speedika ng'oli wa Supreme Council, bera wa lwaki nti essaawa ejja kutuuka nga weetaagisa okuyambibwa ng'ebbaluwa gye beetaaga erina kuva mu Supreme ki? في مساحة لو نعيش بلا سماحة وانت عايزنا بحب لو تضيق الأرض نسكن كالقلب كل هذه الأرض ما تكفي مساحة لو نعيش بلا سماحة وانت عايزنا بحب لو تضيق الأرض نسكن كالغل التحية وبسلام أنشروا أحلى الكلام زي GTV for unity and development.